Omgeye Jordan Gemanya nga tukomyo na te ku channel yaffe tukwaniza gumunoji atulaba yes video yaffe eyasembayo twayogera ku kiki byetaagisa okumanya nga tulina kukolaki nga tulina kugula ploti mu ggwanga erya Uganda era bangi bakenkuka era ne babuuza n'ebibuuzo bingi wabula ekibuuzo ekyasinga otubuuzibwa era kitulaba nga ekyamazima kyandibadde ekyamakulu nnyo okubanga tukiddamu ekibuuzo ekigamba nti biki byetaagisa okumanya nga tulina kuzimba ennyumba mu ggwanga eya Uganda step esookera ddala ng'olina ppoloti yo omaze okugigula yes nga bwe twayogera mu video esembayo omaze okulaba buli kimu ekyetaagisa ekisookera ddala ekirooto kyo kye ki olina osooka okumanya ekirooto kyo mu kumanya ekirooto kyo kitegeeza nti ennyumba gy'oyagala okuzimba oyagala kuzimba ennyumba yenkana ki oyagala kuzimba rentals oyagala kuzimba apartments oyagala kuzimba nnyumba yo y'amaka kiki oyagala okuzimba era ennyumba yo egenda kuba yenkana wa egenda kuba ekoma wa yes ekyo nakyo kya mugaso nnyo okusinziira ku poloti gy'olina ya tusobola kugamba nti ogenda kuzimba rentals 30 mu poloti futi 5 oba kwana kitegeera so obeera olina okufuna abakugu oba ba engineer abamanyi ekintu kye bakola ya ne bakubuulira pulaani ey'ennyumba yo engineer nakubira pulaani nakugamba nti munnange okusinziira ku ttaka lyo oba okusinziira ku poloti yo kino kyekisobola okujja mu poloti yo ya actually pulaani eno engineer amala ogikuba alina ogitwala mu council ne bagi approvinga kitegeeza nti council okusinziira ku poloti ezimu kansi sogamba nti mita bweziti ne bweziti okuva ku kkubo ze zirina okuzimbibwa abantu bangi bakola ensobi n'agenda n'azimba tugeze n'azimba ennyumba oba ez'emizigo n'atalekaawo meters okuva ku kkubo eziri approved by the council abazimbi babatomeza ne bamala kkola ki ne bamala gazimba oluvannyuma ate ne bajja ne bakola ki ne babimenya council nejja nekola ki nebimenya so olina okumanya meters meka eziri approved by the council from the road natonakola ki natonabakuzimba pulaani ino etuyambako okwetegeka n'okweteekateeka era pulaani ino etuyambako n'okumanya matiriyo ki yenkanawo gwe tugenda okuba nga tukozesa ku nnyumba yaffe ya ennyumba yo egenda kulya matiriyo yenkanawa pulaani ino byonna byonna birina okuba nga bikola ki era inginiya omugamba bulungi n'akola ki n'abeera nabyo olina n'okumanya saizi ya poloti yo okusinziira ku pulaani pulaani ekubibwa okusinziira ku saizi ya poloti yo tebasobola kukubira pulaani ya poloti nnene ate ku poloti entya entono so bino byonna byonna olina okuba nga obimanya nga tonakola ki nga tonakuzimba olina okuba ne pulaani yo pulaani yo erina kuba ya long term kyentegeeza nti osobola okuba ne pulaani yo nga tonanakuzimba oba tuli ffenna nti osobola okuba ne pulaani yo ey'ettaka lyo like bw'obanga olina ettaka lyo nga lino ettaka lyo nijja kulizimba mu myaka oba ebiri osobola okuba pulaani yo tekirina buzibu kubanga pulaani yo obeera nayo it's a long time oba tuli ffenna so kyekyo ekimu ku byetaagisa okumanya nga tonnaba kuzimba tugenda kuba tujja ne video zaffe eziddako wano wokka just ky'oba okola ekintu eki start subscribe ya liking a video zaffe zisharinge ya building tips with